du coup bah mon fruit alors sinon non ça quoi c'est bien mon délire qui est de comme mon fruit de quoi bien quoi et non j'ai des singes à mon cocaïne là où dans mon gérer singe au cabot alors c'est né à mon seven euro c'est déjà quoi ça bien gagne quoi ça bien gagne avant tout c'est pour qu'il m'attaque une changamba alinga mazi Mugebita ina changamba, linga ya mazi. Tulete ya msefe nyolo. Ate msefe ni atenze nisabanze njizo kufuka. Mile njizo usaba mkato ndako nga nsabila msefe ni nembe langa. Nga nziviliza. Kato ndatao mba, teka tikatao. Mbasi sura kuziviliza nga nsabila msefe ni. Nziviliza nsabila Bobi Wine. Msefe ni nisaba ntunula. Wachi mba nsaba mba nga alogo uluzi. Nego njagara gozi vya maso. Tulete ya M7. Ne, gini njagara katondono kansabe ya M7 ino na yenga nzibidi za. Kazibindi ne diziri transpare ne ila mnyinzo kutemi ya temiamu. Mnyinzo kupa kule futi kagena kubesa simu mkoti. Ulama wopa mechi kwa mpola. Kakuba mtuwe na upa mechi kwa mpola. Sagara story za mpola. Stegera. Zeni mwela asagara kwa kumuzuli. Saja kanyizo kuveno mwana mwende. Nise kakuwe chasu. Awa wa. Obugange babu sanga mwonyo. Kadika tusimbole. Ya mwana. Hai katondo wa Israeli. Chitanga atali ya zama. Nyanga tuko hula. Fulile mpeo zo, nzega simu ya walombe wa Lucifer. Tata si janga konga nkusaba, sose kusaba mundi ogu, sose guliva virenga bubwe ni mamu woku viranga, aso uloku viranga. Afuna chibaita freedom, tata nkome ogu woku virigo. This time, si saba urate, nyinzo ukula gira mwira. Kwa nangu manjindi wa mafumi, msonga chine wa sinika maraika bili muze, ni nkwa uka na muku. Kwa sija gwenja gara uku viranga, nsabile sale ino katona. Wangano kusongamu, nila zikizibo kusongamu uluwe nsongu. Chiba ndetuwa bidua. Budobo nina busungu. Manyo gamba tuzintelina kusonga. Nebu nabu nina busungu wati nkusonga mkadoni. Netu nageni ila. Kale wanaba nkusonze mzi. Chonjwajo ya chebe ila. Numanya tuwa biduobu ilu kati intani sebo. Intani no ya tubisebo kato na nkulope. Tata njaga lobe denga lumu. Sawali chobaita tukufungidwe chobaita shwa itani miaka ana. Satu mwe itano no msobyo. Shwa itani yekomi yo. Tata tuine jini. Tuine chobaita vampaya. Linu unyabaza. Linu kanuna msai. Basa. Jini yolita abantu buli mwaka. Buli mwezi, buli wiki, abana Uganda bafa, ba mama bafiri, demo kuzana mungu kwa mbafa, jini liaga noteka wa maruwalido. Tate, jini liaga noteka wenji gilize nungi, abana bafiri, kujok bo, bonga baba veje, baveyo, abanyine njido zibali ngemi yini, baine sije bava mweyo, mpuri ya sagara kujatu, baba mweba, mwanyo wano vayange, wanyinja kunyiga baka shumba, babi ngana, nate ingi raja kubiogira kukubira, kato uchima nyebo noji nyo, nika shumbe njido jaine njido ya mwini. So chenjo gira siwa ile kwa Lucifer njo gira mazima tutandi suring tugende mmaso e kala abantu abo nkugambye ka benyinde zemi yini abo jiba sibuki sije baba amwa baba na bagenda ku Harvard kakati munnai to aso bana de no kulonda ne bade nsabo mwana wa inomo wale oyo kwate ka mu video nao zanti walifu sibanyi werazi werazi ngawa yagala nnyo kubera nga tuwa family ye kitibwa naso bire kubana babandi basi njagala berenga jukira Aisha guyatta. Msaji yo mbunju kizata koko kumohano mbunala kubaita gundi kabude gadi wa furanka wa Bobi Wine ya muta tata saba saji ya bonabo naba mulika wa mkule devo naba na yo msaji yo nataba na babani wachi familia fetujiwe chitibu alino mwano yo ya siwa yeyo gezo yo msimanyi werazi mbade nsaba just overingwa tubo suru kulita wakari akari akainzo kujari kalita o just darkness mu Uganda ngansoro kubira mfuna mwano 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 ya kolabu video mwana wakila mbu werazi tata njaira mkusia giro mwano yo mayindo. Tato obusungu bonazo kwa mo siya gabulu wenda baka tuli munga munga nyaga gazi gabu gabaina nevi zigi nevi buna bia bula kebio. Tato umpe muja sicho mwagu wa jechane cho so kwenye chukubi yoro gara. Tema rodu chukubako wendi. Mkwatoru garo wenye nino rodu tuwali wa bala munga mbe bala. Kachanga weju bisa jino fasifa mete tutika kwa yunu unyakoli. Yono si Natasha. Yono si kalimu wa Natasha. Tata njaga lo umpe chivaito mwagu wa nyo umpe spirit umpa amanyo. No gambi dati nyizo kusonga moro obusungu. No jakubango soro kuchebera. Nzikizo kusoko kumaga maga. Tiba besa siri mpita. Kumano kulaba.
Okubeera taata bimeka sala tuzikubala nga byakweberera mu ssebo zikukuba omune bakuba ejaasi nosooka ogiwulira obusagwa ne bukuba baganyawo zange ate bamulongoosiza ekikompola bakijje nate nga bamukube mu nkola taata njagala okukwata olugalo luno ndumulubunyiseeko bbala mugambe no sirwa Natasha gye njagala nze mukwano gwange gwe nsinga okuba nga mmanyi ebbala yawagira omusajja oyo naye njagala just one day ompe ekirooto kino taata ompe ekirokirire nti nsobola okukwata olugalo luno naye ndiwunyisa ku bbala ne mugamba lulo sirwa Natasha just awulireko bwezi kuba mmanyi ebiwala byona yayagalange bambi abyegoma naye yemukopi nti munyo josobola mukiza ebiwala bino bikwatako naye zikinfa lwaki omusajja oyo ayagala nnyo famire tugiwe respect naye nga abaana abandi bafa bafulanka abaava abatigubudde abamazeewo njagala ompe ku Muhoozi nkwate sente taata oteekewo akale Muhoozi oyo nkwate musajja kwano gwange bayita Chris Mubiru nja kumwegayirira kuba mmanyira ayagala nnyo abantu abalina ennyindo ze ziringa era emiyini Chris Mubiru asooka abeereko akajeri kansiigira amata alina akajeri kaatamulako yasiiga nga abasambi b'omupiira mukamanyaako ab'okuvira paaka kajeri ako taata Chris Mubiru akyakalina naye njagala akajeri akasooka kakwata akasage ku Muhoozi oyo asooka abeereko kajeri ngamba akajeri ke bayita kavasaliini kennyininnyini akakamanya akakawoomesa ebiwooma taata ebiwooma byebatuwa nga birina kukola mulimu mulala naffe tubikozesa omulimu omulala era bino ebiri twogera nase ata obimanyi sodomi watandika dda sionsonyiwa kugamba ennakusongamu oyinza okunyiiga naye bino ebintu obimanyi twagala kutwalako ku musajja gwe bayita Muhoozi mu nsi yaffe ffe ng'abasiyazi asooka agiwulire ttooke ku ttooke ttooke ku ttooke empummumpu yonnaye kugamba tufuneeko enkota nnamba tuoke tumuteke ttooke ku ttooke ttooke ku ttooke tulabe wegamu bwaba asobola okugagumira tujja manyi ogeneraali malosa okutege essaala enkondo byakwebeera musajja akuba essasi mu nkoona osooka olaba okolaba obuzibu bwe essaala nejja kutambula ejja mutukako mu State House balamu alina owandi oluwunya ku lugalo olwo era tugamba lulo Natasha ate manyi era ojja kukkiriza nti sikulimba kubeera okimanyi kiki ogenda okusanga giriisi nakakamula kasowulira olusu lwa piripiri omanya sikulimbi kubeera mumanyi gwe balya mu lumu lya mu State House everyday meal with piripiri nkimanyi baafuuka bayindi batubbye nnyo kati balowooza bo bayindi buli kumakya balya piripiri yakasanga nkuwunyizaako n'olyako piripiri ojja kukakasa nti kino kituufu anze bugembe takyalina kye bangamba basumba babange nzija kukwatanga emmisa yange wano mbeere nga nsobola okusumba abantu nifuna abantu kumi nezaiko vipenge Lucifer Ministries uzachiyetagisa ateze singina basa suza seta gabirako ndatembo simeje mujanga we muli ni basabire ni ateze nzirao nziba nibe musibanyi pasta bujingo ntimbaga me broad is player road is good awo tuli ninga bili abini mugumu na atuona kwafuka daba mawaya awo tuli olindi nakudamu okubira ku babi wano wawana mankozo kyabwe usomukulembeza omukubira ku live enu bayinza omugjako essimu ye nakudamu amasimu gabe bagawambye owulidde asoke mberekereza embaganda bange bikiina okudduka mukola mukarodi biki nadda ku kyayi mwenge naguvaako mwana anonimasi yaŋŋamba ekintu lumbu ekyeyaŋŋamba tebagala kutega mukazi oba mwenge nze mbeere nga nkivaamu nenfuna omukazi ali eyo mu Amsterdam ndawo mulaba nebeereramu nebale ku byokunywa kati ndyerawo loya musini Loya msin. Shagala kubwa nyonyola ensimbi era ng'anjirawo wenka njira nzirawo nsaka agali ku ground. Naye nesindaba leka kabuga kwa kakaliro. Muli baba akiseka. Naye kansubire mujawulire essaala yange ati siwabirewo akabuga akaaka omubiri. Omuliro. Olite. Naye nga Loya msin. Kasoke mberekereze essaala ekyagitaddemu enkondo egenda kwewanjongere mbale nzisemu andi bulekimami tubyakusooka kupima
Mubalese balisewo balukaida kati nga bakuba. Bawadde oda nti tomuleeta kuba bukubi. Muli naffe twagafunye. Ebintu ebyo twabirabye ssebo. Kitegeera. So nga nvaako mbagamba abayimbi munnoonye. Abayimbi ng'oli muyimbi video yange eno ogenda kugiraba. Ng'oli muyimbi video yange eno ogenda kugiraba oli muyimbi. Obanga video negenda kutuuka ku mbadde nkusaba nnoonye. Teekawo mangu kati enkolagana ng'amba abayimbi abalina ssente. Teekawo kati ssente. Enkolagana omuyimbi okuyitawo. Kati si lwa kuba yiti songo eno si fireti. Yesawo ye. Oba nkubira kasimu ngambe nti bengi mbadde kubira kubu zaako. Oba mpandiikira ngambe mbadde njagala kubu zaako story kyokka kye njagala. Respect ye. Tujja kutandikira. Mbawadde omwezi mulamba. Oba oli wapu coming oba oli kinnoonya. Guno mugenda kunyumirwa. Buli mbuzi ejja kudda ku nkondo yaayo. Just a matter of time. And it's just a matter of time. We shall be here. And we are here to stay. It is just a matter of time. Bala morogalo lujia. Kama bakume.